Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform esawa zino ekiri embale bamugaanye okwogera ku radio station eyo mu kitundu kubanga olunaku olejo Bobi Wine yapostize ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba nti agenda kubeera embale mu Bugisu sub-region asobola kubanga ayogerako eri abantu be amitinge ba mobilizers abekibiina ku ground balabe engeri gye batambuzaamu struggle wabula amawulire ge tufuna essaawa zino agava embale galaga nti Bobi Wine bamugaanye okwogera ku local radio station kuba abadde alina program ng'ekintu bakisetinze bulungi nga abakulu abatwala radio eno nga bakimanyi nti Bobi Wine agenda kuba ayogerako eri abantu be wabula bagamba nti RDC omukitundu avuddeyo nagamba nti tetugenda kkiriza Bobi Wine kwogera ku radio station yenu n'ensonga lwaki RDC amugaanye tena bakutegerekeka wabula emabega kwawo nakutusako amawole ne kugamba nti BSJ yasobola kubanga unveilinga ekibiina kye bayita PFT People's Front for Transition era abantu ne bagamba nti VSG kino ekibiina akitandise ageza okulaba nti amala Bobi Wine amaanyi era naye abadde mu bitundu ebya Western Uganda ngageza ko kutalaga ebitundu ngageza okulaba nti afuna ba supporters ku ground wabula BSG teri abadde amulemesa BSG abadde ayogerako eri abantu ngayitira ku radio stations nga kola meetings ezenjawulo nga teri amulemesa so kiragira ddala nti polisi nayo erina kyekubira oba government ya Museveni tebalasinga era yesonga lwaki bannayuganda basinga bavaayo ne bagamba nti ekibiina BSG kyatandise ekya PFT President Museveni yakiri emabega wabula balina mission eyokulaba nti bamala Bobi Wine amaanyi wabula bannayuganda bo bagamba nti bakabuka ako akubakabuka bote basobola kugenda ne basupportinga PFT bagamba nti bamala ebbanga lya miaka abiri nga basupportinga BSG wabula okuja President Museveni mu buyinza kya mulema kakati baga mantitani ye yakomao katika tugende ne Bobi Wine kuba esawa zino ye muntu ali ku mission ye muntu ali mu struggle era hashtag we are removing a dictator Bobi Wine agamanti twino kubanga tukolira wamu wabula banayuganda baga mantibo tebagenda kukiriza BSG okulaba nti ababuza era Bobi Wine olunako lwenja aina program eyokubera mu kitundu kye lira wabula tetumanyi obera still tebagenda kubanga bamulemesa okusobola kubanga ayogerako eri abantu be nesonga lwaki bamulemesa tetumanyi n'obuyinza ba RDC je babujja okulemesa Bobi Wine kwogerako eri abantu be tetumanyi wa je babujja nesonga yo bwete wechali tovako ku mukutu the buzz yo jife kwetu chali okukuwa updates ezenja ologwe cho ino kola bobatu naba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga umanya bulichimu ekigenda maso The Buzz UG togera ku entertainment, creative and performing arts, music analysis ne commentary nebirala bingi ne sports yesonga lwaki kugamba nti tuli banja ola basigadde amawulire bagajja kufe baganda bafe abali mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo mwebale nnyo okubanga mutugoberera kuba kyemukola kyamaanyi ddala temuvaako amawulire tukyalina mangi.